Eyanza okwanti okikiridde abaka parliament bonna be nayise. Patrick Nsamba weka sanda yangambe ali wala. Mukama amutambuze bulungi gyali naye obaddewo okulwa bonna be nayise. Mukulu Medi okikiridde abantu bonna be mmanyi. Abamanyifu mu media okikiridde. Ndagala okwebaza baganda bange bembeera ne beebungereza. Edwin Sesanga wali wano. Uncle Dan Luke. Mosh Alim. Saba ojenga bwenjogera. Naka gambo kwa wano kamu. Ndagala okwaniriza famili yange kusaidia omukyala weri. Famili yange kusaidia waka weri. Tata wange wali wagenze bata nagenda jeku wano. Mumulabeko. Ngenda kuja mbwangu nnyo. Ndagala okwebaza management ya wano. Yambisiza bubi. Nabagambye yesterday midnight. Nti enkyanyi nawo pate. No pate njogedde for another 15 hours. Tebadde ya naku bidi satu. Nachikoze chamangu. Mujemba labeko. Kwamba gala nyo. Nina kumisongi mbe mani. Aba media. Martin Indijo. Nina Joelia. Nina banji. Media yuna weli wane. Nchia wenu vidya bila maulia. Kwa ankola na wo. Ndaka la ukwe bazwa sisa wange. Iwa na mwondo yu muku bana. Be mani. Wakili boba mpisa. Nina bana banji benyambie. Awamba anku bila tuwena chewa kudia. Ne oba me oba ekyokuli omwaka guno okujja n'otabawa okuddako bayinza n'okuvuma so nebaza Eva yasigalawo mu mbeera yonna njagala okwebaza ba sponsors baffe aba iView Properties eyo kampani yaffe tugula amataka tutunda tuzimba era ekyo kye kigenda okumpaliriza okuba nti omwaka guno maliriza ebyabayimbi mpumulemu emyaka ng'etaano mala okutereeza omulimu gw'okuzimba n'okutunda amataka kubanga nagwo mukulu mpeereza ekimala mu bayimbi guno mwaka mpumudde Facebook yange social medias after December tezijja kuddamu kubaako bintu by'abayimbi abayimbi mbaagala nnyo naddala abayimbi abazze wano John Black Asidik nina abayimbi mujjeeku wano abazze wano olwaleero nina akalabo kammwe ngenda bateekamu ssente abayimbi ng'oli muyimbi jangu wano mkoze n'abayimbi bangi mu Uganda omuntu gwe sinakolako naye bali basatu nga bamanyi okuyimba nga bamanyi bali basatu Shiba sinakola naye kubanga akola ne mukwano gwange Jeffu saagala bwagazi kubayingirira then waliwo omuntu gwe sinakolako naye ye president waffe sinakola naye kubanga ali busy naye we yajja kunzija mu retirement gyenkoze olwaleero asikunzijayo sinakola na bebe kulu lwa politics awo basatu besukaze nabo abayimbi benkoze nabo bangi ovudde ku musala gwe tubawa buli kimu kye tubawa n'ebirala abayimbi bandi bemanyi bibazze ne bapromoters abalala ne babasula ne kukubo omwana muwala bamusula ku kukubo ne musuza for 10 days naye kyewunyisa saafunye meseji yeneemu kujja kungamba nti Jose happy birthday ekyo kyanyiziza mu katono naye abayimbi benkoze nabo mwena bempise ne mutajja ne mutampa meseji kama babeli ngenda sikala nkula na bayimbi batono musonyo ngenda bogera ngenda sikala nkula no muyimbi kubaita rema na makula ngenda sikala nkula ne kujande yampa daka message na neto lero bata genda kujja wano awabiri bonja kufa nabo uyu muyimbi yase wana je wano bane ndi kulita ya menti okufa no December nga 2 ye event je December okola kubanga afuse bize ninokole ebirala emirimu gyonna gye ntedde mu ssente nga sinagimaliriza muganda wange Uncle Dani alaagimaliza naye nze enkumi awo nkoze for 10 years nga ndi mbayimbi naye nyinyuse ekintu nkigadde ngenza okukiggala nga nze promota asinga mu Europe ekyo tewaba akiwakanya tobodde okolako mu ttake ngakola n'omwami omu badde nsampana wetake jyanguko wano nse kulabe nkoze buli nsi yonna ntambudde naye mbuli ekintu kitusizawo enkituusiza ataka tinka kwa wasa awalala batandikira awo naye nga bwe ngambi jasigala mu nkola nabo bokka benafuna ko Luganda kati bola amazima manager msajja naga gali wanaze obuka bomuta wanya manager wa Rema kati wachi stopi nga bamunja kula nabo ni abasigadde ba mite mu nkubira ekintu ekigadde nchigadde ngezo okugala ekintu kyabayimbi nga ndi number 1 mu Europe kubanga buli muyimbi nkozeeko naye ate se ekyo kyokka nze nasooka okukola mu ttake ntambude mu Europe kwegamba ndi mutufu okukikwasa ate abalala then nange ndabirye ku famire yange so si mutima mubi nayagadde nzije Uganda nangirire nga bwe mpumudde ebintu by'abayimbi
mbaina ko mukwano munji bakoze emusente bagadde bali bagadde bali vayo ne bawugira byemba koledde lefo nawe no mula kati abayimbi abaze wano njagala muje wano mukuru nkuwadde nyonyinga ya desemba ngapiri yango imbe moshi wali wano imujulize bakuwe visa ni wakupami imbe oyimbe ku bantu berana ne kubango zeno oberawo nompagira ngato jankola ndani uno mwana moto bakange mbakange Ningam tamivo, itamino ya lambo lizunza Unamu hukua woho, natuna wakulalika Agenda kuyimba inyimba Saturday tonight Na hede sema ngapiri, yango inibira bantu mero regions Kupanga, sakara nyukenga wa musiwa hividi Kioni plaka mtute randa ya minundi ya hividi Na hede sema, bobo inobude desemba Jangu o inibira bantu huo Gamaliza yosho jengendo kusembia yoko la mbubu Mbubula mbubu wangu John Black aliwa Simulaba John Black Kirevaje ya baso kakari Kirevaje John Black aliwa Yoni mbraka nkoze na ye Mirundi ya vile mulanda ni Atelu waja tujusa Na ye because nsaze umpu mule Kamba Buli la vaimpe Uganda Okuteke kebifule Bulaya Is gambling Katatebo malofuna sendi Sala nziye sendi za properties no zengkola Nzize mbaimbi mpumude Ne yoni mbraka Bakuwe waka permit Bakuwe tiketi Bakuwe musala Ojo imbe njimba newezi na batano Osivule Because nkoze nawe miaka jona zina kuwe nyonye soka bakange emuka tonwa bwa bwa omsaje ono mani wa mani nyo omsaje ya soko ni nyonye eyo UK sibu mse vili wambi ya konsima elan sikiriza nki bile yo kaiba kabaita Happy birthday to Happy birthday to you Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. I love you.